sooka owulira amateeka olwekulaga nti wange gyayo akagoyi okolayo otizeyo kagoyi aye twagala kulaba bwereere kati mwetegereze ku maaso gyayo akagoyi ototwala maiti kati teekayo bukodo ebiro kajye bulungi kati alina okugyayo katawulo ako akasemu disposable wetusuula ebyononese tawulo yaffe eddeko denam barakallahu fikum kati netudurayinga bulungi omuntu ono mudurayinga omumatu mubyakawa buli hamwe woona mudurayinga gye amaizi gamurugeho kati oluusi nteera nyonza okubikula bwentu ku maiti nenjibikulako wano wempitira bitabani bye byagaana okusaala ebinywa enjaga cocaine opium marijuana ebyazaala oluusi nebijja nematatu ziri mu nsawo bigaayo ettama liringa embuzi cu kati ono wobayitira nobaga nti mujje mulabe muzeeyi wammwe wuuno Allah amujjuludde nabagamba bw'oba osobola n'olulimi lw'abayaaya abo yogera olwo olwabwe lwe bategeera kazende boyi wuuno amenya omutto apapyemu bano abaana ebyo babitegeera naye mmwe mubaleka ne mulinda obayigiriza wano mu kidaala wano bali eyo baguddeeyo bali mu bitooke yongerako supu ono kazende boyi afudde yongerako ennyama wano teekako ente zivudde mu faamu beebo kati ono webayitira n'obagamba ne babitegeera leero nkaza kuziika nasanga omukazi narra aharwiji nkaaho mukeikuru kuyandebera ate jango nyambe swala yali ampita seeka swala naga swala jango nyambe baseka baganyo nze ndaba omwana wange wali fe bwe tuba tumaze okunaasa wa barakallahu fikum tewali kulaba ku maiti nkasanga omusaiza yemerire mu rwijati sheeka bwe tuba tumaze okunaaza wa barakallahu fikum tewali kulaba ku maiti ntoguka ninyinashi ne bwaba maama we la ilaha illallah nabayata apale kituza kubasika oguninyina muyigureho bayiguraho nyina yamureba twashwekuraho obusasi bwiza yagwa amaiso g'omwana ati mureke